Nichisasa chogamba. Ameria Nambala. Na ingira maka. Banna ange. Kubathday. Ate Christmas. Yalabbi. Ameria wachikoze. Plus one weroka mutuwati. Fiti home kabadde wansawo. Abo banadini. Beba baddewo. E nyumba ujiraba. Eri mwama yumba amalala. Ameria. Ameria Nambala. Mwana angai na sento. Eyo yenju ebitundu tundu bya nyumba. Twagenze obigatta gatta. Anange. Ayata saguyo chisusi. Awo we munda. Ameria. Happy birthday Ameria. Ameria. Happy birthday. Ameria. Katonda wange. Omukazi wabula yakoze nange kisisobola oba. Katonda na nyamba bya mine nkikola. Emyansanga disclose ngeri gyali muyimbi. Ameria Nambala. Ameria Nambala. Omufujirizi. Abo banadini abazze okubaawo nga bajingira. Ne basoma. Muyenga. Muyenga. Muyenga nate. Wewe chokka ne bajisabira. Okusaba. Ndo za muyimbi gwe nasoma kula ateeka okusaba ewako ba misa. Ba Reverend ya Bishop. Kale omukolo gwe guno mu bujjuvu. Don't know, don't know, don't know, don't know.